mwana ne kazende gala ate naye yebeerere mwana. Kati nze ngeze mwana nenfata amajaga nge tamanyi mwana najinga je mwana. Ngeri mwana njiriba kabuzi nako kanfukidde ekizibu ke kaabya. Ampadde kabiri mwana yefudde aterekera mwana. Kati nze nange Mukisa bakyanterekera naawe. Se. Abo ali mumbaza gonya naawe nze bayinza okunterekera. Abanga omanyi yefuulafula nnyo okugezi nabo abulidde nayo. Abanga kati ayinzobera okufuna omugezi yefuula nziragira yefuula nswama. Signora nze baneefuulirako biwani. Nze baneefuulirako jiwa nali mugezi. Soda! Kawezi mwana ayinza okuba ambekuseeko n'ezi omanyi omukadde oyo mwana. Nze mbadde mmanyi ebya COVID ejja kubawo ddembe tuyinza kunnyimiriza mu lukiiko lulamba n'onswaza bwoti. Mukyala Nabwami kakati fuluma olukiiko kuba tolina mu masiki. Bannange. Genda kudda nate nzi musabe. Yoneefuulirako ebyo naawe. Masiki. Omwana ng'ali madda ayagala gendako nabwe naye nga alinze sidda kubaako gyala nkomyewo taati atwala naye nno Mukisa waba leero otambudde nga nakuganya okutambula onguddeko Mukisa omanyi yagala nnyo okwebakiriza oyo emisana kika yeebase Mukisa nkomyewo munnange bangobeyo okusiina mu masiki. Emikisa gyakuna gitukule abantu majjukiti basangeyo. Nawe osabudde mwana. Omwana abadde atate sisibye olekansibe omukisa. Nze ntya ababbi. Nze mbatya bayinza otusuna. Nze ntya ababbi mwanagala. Ole batukuba ennago zaffe ezo nazo sibawo gwe. Ateetera mu kubbi. Ababbi. Ate omubbi akoze emabega. Ababbi okwatanga kuba. Era mwanange nze gyonna kola naye obubbi. Obubbi nange sobola kubwetaaga. Obubbi. Sikolagana nababbi. Sibawo. Onywezezaawo. Lwaki sinywezaawo? Isaamu n'omuti munda. Kyokka nno tolowooza funa kyenji. Omanyi ababoda bw'oba tolina kyenji. Zakutwalira. Ava mu bya kyenji tugire tunaafulira eyo. Obudde butugenze kugira ate tugende naawe. Oli mu bya kyenji obudde bugenze. Lindako Mukisa. Oli awo. Lindako mwana wange. Sente ziri ludda. Sente ziri ludda wa? Sente ziriwo mwana wange. Sente. Wavuddewo wano nakanya okutambula. Mama sente gwe. Sente ziriwa. Sente gwe. Lindako bannange. Kati mama sente ziriwa. Mukisa. Kana sente kutuyimiridde. Mama gwamanyi sente zange nzaagala otanisenza ebintu by'okunkyagala nnyo. Kati naba kwekyanga. Lindako Mukisa muba kwekyanga. Tombulira kati sente zange ziriwa. Kati nze bagambye ngenda kubeera hano mu kiseera nga nkumala nze sente zange nzaagala. Tonyiiga nnyo ate. Anzaako naawe sente zange nzi. Lindako tonyiiga. Nze sente zange nzaagala mwana. Mukisa. Sente zange zidekera. Ate leka kubeera tonyiiga. Nedda Lindako. Ate gwe wagenze n'oveewa. Kati nakugamba mwanange kuno kuliko aba. Nze bagambye ngenda kubeera hano mu nnaku nga nkumye nze nkulize nga tojja ne nkulinda nga tojja nze ne ŋŋenda. Mama nze nagambye sente zange zidekere. N'ozitwala kati sente zange ziriwa. Nawe nakulese waka ate n'ovaawo. Nze sente zange nze nzaagala mama. Mbaako nze sente zange nzaagala. Tonyiiga. Kati nze mama nagambye ko zitwale. Kati ziriwa. Nabadde nziterese nga njala tuterekanyizeeko. Oterekawo kati ojja kyogamba wali tusulamu abantu tonyiiga nnyo kakkana naawe. mu nyumba tusulamu abantu bano. Tokulako waya sente zange nzaagala. Ezange ojja zimpa mama. Sagala kuleko waya sente zange nzaagala. Omwana anyiiga Sente zange nzaagala. ate olaga wa Mukisa. Mwenda taata. Omwana wange anyiize. Muta. Kakati ate olaga wa Mukisa. Mukisa taata. Ate bona ogenda obugenzi bwotyo munnange sijja sigaza mirembe. Mukisa taata. Ate anyiigira ddala nga kitaawe. Tolaba wunjawulo bannange era bannange.
omuze gufiira ku mugumba. Sawale yebale ko baba omanyi nina omutabani bamuyita Mukisa naye omwana oli baba bagono yogerako naye nja kugamba ayina engeri gye yafaana taata we n'akola n'amumalayo kakati munyiiziza ntya yegenze nampasendeza enkole kinzitereke kakati omanyi serebu omanyi munange omwana wange serebu kuno kukyali era agenda bawesa ekitiibwa okitegeera naye kati obuzibu bwe buli esente ate ne mugaato ova wakati eri bambi ndooza n'endwayo ate ndooza bambi n'akoowa n'avaawo ababbi bakuno kukyali era baana bange musirenge nnyo oluzize buti atasente ze batuukidde kakati bambi anyiza esente ze naye simanyi kyenyenda kukola talina mutawaana oba ontegeera temugenda baba mufune wamunneegayirireko talina buzibu ofune engeri gyoyogerako naye baba naawe ojja kuzaala terubeka kuba na mutima mubi gwenkaniddeawo olaba omwana wamunnaanyiize kugamba yogerako naye ate wesungusa oba esungusize ogenda olwokuba oyina akawana ndoza gwosoose nze akakabala omwana wange so akaagala Mukisa tasobola kukaagala n'obatunuulira nja mwegayira ajja kubala asirika abiveeko bannange ndaletaga gye baleko mukwana Omukisa omumanyi mutabani wange serebu wakuno kukyala tomumanyi naye anyiize osobola okunjogerako naye nakkakkana anti nina engeri gye mbuzizza ssente ze bambi kakale bazibba ima nze maama w'omwana oli mutapaata maama w'omwana kigaana kubba ssente ate takumanyi kuno ku kyalo nti n'olimu kale byofunye obijje luddamu waliyo edduuka le batunamu ebintu ebikadde bwe bityo n'omutunuulira oyinza okuddira omukazi ow'ekitiibwa nze nanna bwami n'ontekako ekigambo ekine nti nzirya ssente z'omwana oba tuyogere naye bireke kuba munzalira nja kwogera naye taata oba bannanga ngende wateyamaani boogere n'omwana ndabe difensi ngende wateyamaani Mukisa ojja kunnattira mwana wange yekakati mpaalanga ngawo tibayirakubayo kanzireyo eka kangende mufumbire amakuloni omanyi bambi agaagala omwana yamalayo kitaawe bannange kino sikirabanga naye abantu bakuno balina fitina olw'okuba abaana baabwe si baserebu kakati balaba owange Mukisa ulira erinnya Mukisa omwana Mukisa buli kimu kimutabeerako kya Mikisa kakati okuneegayira ku mwana wange n'omugamba nti amunnange maama wo sente yazibuzizza nga tategedde ovaako ki naye neyeesongosula nampayiriza ono nno omusiru waakulinalo nampayiriza obu olw'okuba ki omwana wange asobola okubeera omubbi sereeku omunamba bw'okukyala kangende mulonde kanvuye n'abakyala mpoleyo emitwalo 3 kuba sente z'omwana wange saagala munyiiza nakola ntya ate Mukisa mukwana tonyiga ezo sente ngenda zifuna ngenda kwewola esente bazinzirize kitono nnyo mwana wange nange omugalanga nabwami ndabye omwana wange baba anyiize naye n'abakyala anampola kuba njagala munnyonnyole engeri omwana wange ono ate nono oludde n'okufaanana oba ate si kirungi omwana n'amalayo taata we yenna n'amumalayo Mukama Katonda olimba onyiize nnyo taata ate nno ngenda kuzifuna nzikuddize adde so tumwemeka ye mwena kati ate kaneewolaana musanyuse nzimwenga nnyingi ataasanyuke nnyo ate maama sente zange zizadde ngenda kwewola emitwalaana naye n'abakyala tatekambira ate byakusinga ate yenze kati nsinga ngenda kudduka ngenda kulaga bwekisooka omwana wange serebu naye bannange nabwati nange nno emikisa gyankeera ate anagenda kuŋŋamba ti nekisooka nze maama wa serebu maama oba balumazi banagamba nabali kubanga nabagambye wabula n'abakyala beera mugezo nyanguyire tombuuza bwaleki kubanga okuzaala serebu si kyangu okuzaala omwana n'afaana kitaawe namumalayo enkula n'emize si kyekyangu ekintu oyinza ogaa nti ki nabwami nange no ngenda tambuliranga mubizimba nantambulamu bayirenze maama ngenda bantambulira mubire bweti owaye gwatambula amasala talina maaso tobale tondaba otambula amaaso ndowooza olaba nga kawundo olaba okolaba kiro oba emisano sobotambula bwoto noza okuba omuntu ekifuba kale onjabye n'omutima omanye ebizu bye nina omanye ebizibu ebinzijudde wano maama ebigere bino nno byolaba ompisa nnyoko ndimyaka gya nnyoko kwegamba mwondaga bwoto olaba nti nnoze enkuza nzaala omwana ogwo ate mulenzi ate ye musika ye muggalanda ye wookubiri ye wookusatu yasemba okitegere njagala ompulirizeeko maama wa
Obadde olukusanjogere. Nze nabwami mama Mukisa. Tonda mukuneri jako mpita bya mama undi wa Luganda. Mukyala nabwami. Nina ensonga endeese. Naye ndowooza tugende njikugambire waka. Naye singa mukazi munnange okwate kubo nonze wakayo ensonga dongamba terimu makulu. Ojja kunda. Mpitaako. Naye twala mpola. Kubeera ensonga ffenna ekugasa. Nze nina ebizibu byange. Omwana wange ani?